إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. حبيبتي وبكري زرشاقين ما أسو n'okubeera nga tutereeza enniya zaffe n'okukenkuka amasaairi agakwatagana ku nniya, olw'ensonga nti enniya yezimbirwako obutuufu bw'emirimu n'obukyamu bwagyo. Nabwe kito okutegeera bingi ebigikwatako kikulu biidhinillahi subhanahu wa taala. Omundi ogwaggwa, twalaba masala ag'okuna ne tugamba nti nno enniya eno singa omuntu aba agitadde mu bikolwa ebya bulijjo eby'obutonde abantu bye tuwangaaliramu, omuntu afuna empeera. Twayita ebyokulabirako bingi bye mujjukira obulungi. Ebimu ku byo twagamba nti omukyala obuvunaanyizibwa bwonna bw'akola mu maka ge bw'aba ataddeyo enniya ennungi n'amanya nti byonna by'akola mu nnyumba abinoonyaamu kusanyusa Allahu subhanahu wa ta'ala n'okutuukiriza obuvunaanyizibwa Allahu subhanahu bweyamukwasa mu hadithi egamba nti kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, mwenna muli balunzi buli omu ajja kubuuzaako ekyo yalunda n'alongoosa abaana be n'abayonja n'abalongooseza obulamu bwabwe n'abeera nga alongoosa obulamu bw'omwami we n'abeera nga alongoosa ewakaawe n'abeera nga alongoosa embeera eziri fiziko n'embeera ez'enzikiriza ez'eddiini, baana babeerenga bakula enkula ey'ekisiraamu, hatta n'okwagala obwagazi. N'agamba nedda bagambe nti abaana b'abasiraamu be bakyafu, abaana bange bajja bambaza bulungi, nja bbanyiriza, saagala balugambe nti fe abasiraamu fe bakyafu. Saagala bagambe nti olujja lw'omusiraamu luzise, bayite ku lujja lw'omusiraamu nga luzise, njaddusaawa njaddu. Ee byonna bagete oyo omusiraamu yeewunya, bagambe nti ee byonna bino byonna bigenderwa birungi, bigenderwa byakugulumiza Allah, bigenderwa byakugulumiza dini Allahu subhanahu wa ta'ala, bigenderwa byakutusitula abasiraamu, bigenderwa byakukyawa omusiraamu abeerenga ayogerwako ekitali kituufu n'ebifaanako bwe bityo, afuna empeera. Ne tugaana omusajja kadhalika obuvunaanyizibwa bwonna bw'akola mu kulabirira abantu be afuna empeera maaso ga Allahu subhanahu wa ta'ala bw'abanga akiyingizzaamu ihtisaabu okunoonya okusanyusa Allahu subhanahu wa ta'ala. Bw'atakola ekyo agenda fana nga bakaloli bazidoro abatalinako nake bafuna mukawefe nago bakola amakulu abangi okubeera nti buli kyonna kyakola amanya kusanyusa Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah wamuwa tawfiq, nafuna ensimbi nabuli omukyala olugoye akiteeke mu mutima nti ndi mukuguli saba Allah onsiime, saba Allah onsiime bino byenkola, saba Allah onsiime kawefe wange wekola mbaana bange, saba Allah onsiime kawefe nsonyiwa obukendeevu bwange. Gamba obulamu bwo bwonna mukulabirira famire yo bufule ibada, bufule ibada, obulamu bwo bwonna bufule ibada. Wala nno omuntu ayinza okwebuuza ekibuuzo nti buli kintu kyonna nyino kiteekako enniya eyo nsobole okukifunamu empeera, okwanukula nti kirimu embeera bbiri. Waliwo ihtisaabu eri amu, ihtisaabu eri amu, eyo gisabe nnyo Allah agikkirize. Okusuubira empeera okubuna amakulu okiteeke mu mutima gwo nti ya Allah, nkusaba okunoonya kwange riziki kwonna okumbaleko nti ndi mukulabirira bantu bange, okumbaleko nti nno ndi mukutuukiriza buvunaanyizibwa bwange bwankwasa mu bantu bange, okumbaleko okunoonya riziki okwo nti ndi mukwanukula obuvunaanyizibwa bwankwasa ndi mukubutuukiriza. Kati ekyo kiri jeno kitegeeza ki? Nti si buli kintu ky'ogenda okukola nti ojja kusobola okujjukiranga enniya eyo. Nedda omuntu ali bize ne dunia si buli kintu ojja kubeera nga ajjukira, naye bw'obeera ng'ekyo ekintu buli ojjukidde okiyingiza mu bulamu obwo, buli ojjukidde okiyingiza mu bulamu obwo, buli ojjukidde okiyingiza mu bulamu obwo, munnange ojja kifunamu empeera maaso ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Kati embeera ey'okubiri kwe kubeera nga ekintu Allah akuwadde n'ojjukira, Allah akuwadde n'ojjukira ng'ogenda okukikola oba ng'oli mu kukikola. Kati ate ekyo ogenda kifunamu empeera mu ngeri ate eri special, mu ngeri eri special. Funyayo akasente nti
kantu wala abana banyemba kulira makanzu balabike bulungi balabike nga abana abasilamu kantu wala abana banyemba kulira ebyambalo abana bange bamaze bbanga abali mu nyumba abalio kantu waleka abana bangu bweru nabo basanyukeko batwaleko mbifo ebirungi ebitaliimu bwononefu ku lubalama lw'ennyanja tubirekeeyo tusirekeeyo basanyukeko banyumirweko saba Allah isanyuli etadde mu bantu bange olimpeemu empeera onzirizeewo akasente keneeyambisiza ku kino obatwaleko ewantu ewalungi restaurant ennungi balye ku bintu batalya bulijjo bwe bityo obakomyewo ewaka swale tuuse mugenzi muzikiti musadde mukomyewo ewaka alhamdulillah osabe Allah kirize okirowoozezza ng'ogenda okukola omulimu ogwo ojja gifunamu empeera mugerere special nabwekityo ekyo bwekitya bwe kiri abayizi abali mu kusoma amasomo agakkirizibwa mu busiraamu ng'obusawo ng'obwayinginiya ng'okubeera payiroti ng'obulimisa ng'obusomesa byonna bye mukola emirimu gyonna egiri mu nsi omuntu yenna asoma teeka enniya ti njagala nsome bagambe nti baleke kati abasiraamu tebaasoma njagala nsome bawulye ti naffe abasiraamu twasoma njagala nga sa abasiraamu njagala fiirudi eno ebirimu abasiraamu njagala ebigendererwa ebifaanaganako bwe bityo bannange sisobola kubinnyonnyola byonna naye Allah gw'abawadde omutima omuggufu aba asobola bulungi nnyo okusika kifaananyi ki kyengezako okutegeeza wano nakyapulayinga mu ngeri mwa perfect okusinga nga bwe ntyogedde nabwekyo barakallahu fikum eyo nsonga nkulu nnyo kubeera nga muyingiza ebigendererwa ebirungi mu bulamu bwammwe obwa bulijjo bwe mukola kubeera n'empisa ku kitundu kibeeremu ne ihtisaabu n'okusuubira empeera maaso ga Allahu subhanahu wataala so si kubeeraawo nedda kituswaza abasiraamu okubeera nga tetulina mpisa gwowulye nti okubeera n'empisa kiwa obusiraamu credit okyenyumirizeemu kyawa emize emibi ng'ogikyawa mu ngeri ekwesa empeera maaso ga Allahu subhanahu wataala Allah yagigaana ate mu ngeri y'emu abasiraamu twogerweko ntulina emize emirungi tulina empisa ennungi kubanga emize gibeera mibi empisa zibeera ennungi nabwekyo tewali muze mulungi tewali muze mulungi nga bwe nawulirayo omwogezi agamba nti tewali mpisa mbi empisa zibeera nnungi ekibeera ekibi gubeera muze oyo yali mukenkufu wa luganda wallahu alam nabwekityo ebyo byonna ebyo twogedde bigwa butereevu masala ago ag'omulundi ogwokuna kakati lwaleero biidhinillahi subhanahu wataala njaga tugende ku masala ag'okutaano nga yegaliwa kubeera nti nno al ahkaamu tatagayyar bitagayyuri anniyaati walmakasid ennamula z'obusiraamu zikyuka olw'enkyuka y'ebigendererwa ebikuli mu mitima emitima egyo abantu gye twetisse mu bifuba byaffe buli bigendererwa byagyo bwe bikyuka n'enniya ekyuka ebigendererwa bwe bikyuka n'ennamula zigenda kukyuka kyokulabirako abantu abali bakoze ku hijja bakimanyi nti nno omuntu ali muharamu ali mu mizizo omuntu ayitibwa muhurimu ali mu mizizo gya hijja takkirizibwa kuyigga nsolo yonna olwonno nga nyimiriddeko wano katono insha allahu tabaraka wataala tugenda kusoma mu sizoni ya hajji ejja biidhinillah tugenda kusoma hajjat al wada hijja y'omubaka muhammadi saa sallama yokka gye yakola mu buwangaazi bwe era hijja ye eyasembayo ngaye yokka gye yakola mu buwangaazi bwe era ye hijja eyasembayo hijja eyo gy'owulira eyogerwako nnyo hijjatul wada insha allahu tabaraka wataala gye tugenda okusoma mu sizoni ya hajji ejja Allah subhanahu wataala bw'abanga yatuwandiikako obuwangaazi nabwekityo we tubadde nga tugamba nti nno omuntu yenna bw'abeera mu mizizo egya hijja takkiriza okuyigga nsolo bino tujja biraba mu kiseera ekyo mu bugazi biidhinillahi subhanahu wataala era mu ngeri y'emu takkirizibwa n'akatono kubeera nga ayiggira omuntu ali halaali atali mizo gya hijja takkirizibwa kuyigga nsolo ng'agiyiggidde omuntu
ali mizizo ya hija bwaji muyigira ona ali mizizo ya hija takiriza kujikomba oli atali mizizo akirizwa kuyiga nebwa ayiga nge kigenderwa kya ali mukuyigira ona ali mizizo namuyigira esoleyo najisala takirizwa ono kujirya ate singaba yeyigide nyama ye natajigide ono ate mwana watu bwasala ona ali mizizo kirizwa okulya biro tujabira bambogazi insha Allah taala ngatogera hajjatul wada nituiga wano kiechigende lwa chimu wechiti echigende lwa chimu oba echikolwa chimu bwechifu nebigende lwa ebyenja uro echikolwa chimu bwechifu nebigende lwa ebyenja uro enamule echikolwa echechuka bwagende lede okuyiga ensoro nga ajiyigira ono ali mizizo ensoro efuza haram kona ali mizizo ate bwabadde n'ekigendo lwa chokweyigira ye ate badde halali jali tugambye nti awo tujja kulaba biidhinillahi subhanahu wa ta'ala ekyokulabirako ekyokubiri twakikolako mu ntandikwa ntugamba nti omuntu kyo kiri mugaba mali abamuleku nituga nti omuntu asobola okuba nga alina mukadde we n'asinze yonna gy'asinzidde yasinze South Africa oba China yonna gyali naweerezanga mukadde we obuyambi ye lwaki twogera mawanga g'ebweru ayinza okusinziira e Kampala nga bw'aweerezanga kitaawe obuyambi ali e Kasese n'amuweerezanga emitwalo abiri zimuyambeko ye ng'omuzadde omuzadde n'akozesaako zakozesezaako endala nga bw'azisereka ogenda okakkananga ensimbi ezo aziguzeemu ente bbiri oba aziguzeemu ente kkumi oba embuzi taano Allahu subhanahu wa ta'ala najjulula omuzadde oyo bw'amujjulula omwana ono ajja n'agamba nti ente zino zange baganda be bavaire baga nti ate ogamba otya nti zizo naga nti azange nze mbadde mpeereza taata sente ne bafuna enkaayana wakati waabwe tube tujja nga tuzze kulamula amasaa tugazza eri muvubuka oyo ne tumubuuza nti mu kuweereza taata wo sente walina kigendererwa ki bw'atugamba nti nno nali nzimuweereza aziterekereze nnyambeko nga mmaliriza okusoma kwange oba emirimu gyange tumugamba nti nno ente zino zizo kubanga ekigendererwakyo kuweereza ensimbi zino kwali kweterekera sente ate singa agamba nti aa bano bonna baasuulira taata tebaamufaako nze namufaako nzekka nabwekyo namuweerezanga ensimbi ezo zimuyambeko mu bulamu bwe obwa bulijjo tumugamba nti ye oba baamusuulira ebyo birala naye pointi eri wano enkulu eri nti wamuweerezanga maali nga ye emugasenga ye nabwekityo byonna byonna byeyakola mu nsimbi ezo byali bibye nga maali ye nabwekityo emaali eno eri mu maali ey'ebyobusika gye yaleka abaana bonna bagirinako omugabo olinako obeezi mugabo ne banno bonna so si nti maaliyo mwenna mugirinako rate eyenkanankana wadde nga guwagiwaayo kyenjagadde mwano nti ebigendererwa bwe bikyuse ennamula ekyuse singa alina kigendererwa kyakweterekera yali buli namulandala ate bwe yalina kigendererwa kyakulabira kitaawe ate namulandala kandowooze nakyo biidhinillahi subhanahu wa ta'ala nti kitegerekese bulungi singa omuntu atambula n'abeera nga agenze katugambe ew'omusiraamu yenna ng'agenze kumugulako nte n'atambula n'ava wano n'agenda ekangulumira kyekimuntu teyo agenze mugulako nte musiraamu oyo mukwano gwe hatta ne bw'abeera nga wa luganda lwe nga muganda we n'ekimujja ekampala mu lufula amanye nti muganda we ekangulumira ayina ente ate ye mukinjaje katono mukinjaje n'ava mu lufula n'agenda ekangulumira ogula ku muganda w'ente afuna empeera mu safaari eyo empeera z'okulambula muganda we kwanukula nedda lwaki kigende lwaki sikyakulambula muganda we sikyakumukyalira tayingira mu hadiifi ezitulaga obulungi n'enkizo n'empeera z'okukyalira omuntu ate oba tayingira mu hadiisi ya kuyunga luganda aa
inia ndale mulese sate safari jatambudde n'omuntu gwagenze okulaba abadde asomufunako ebintu ebyo nene dda enia yakugula nte ne bwatuukayo ne baseka ne banyumya ne banywa kacayi tewali mpeera za kukyala ne bwasulayo tewali mpeera za kukyala kubanga ekimuli mumutima kirala ekyamuleese kirala ensonga zante zezamuleese ate bw'aba agenze ng'ekimututteyo kukyalira muganda woyo ate afuna empeera ne bw'abeera nga bw'atuuseeyo alina emigaso gy'afunyeeyo abadde ali eyo naalabe ebaaba olina nti nti ogina sente beka nti bwe ziti tyaginguze ziri mukinjaje mu lufula naagimugulako tugamba tafunye empeera kubanga guzeeyo ente nedda eniya mukugenda ye matalinga eniya mukugenda ye matalinga era mubyokulabirako kyekigambo omusajja kyayinza okugamba mukyala we nga basowaganye n'amugamba nti genda ewammwe nvira genda ewammwe kyekigambo kyayogedde kirina ennamuleeza enjawulo okusinziira ku kigendero ekimuli mu mutima bw'abanga ekigendero ekimuli mu mutima nti amutalase takyamwetaaga mu bufumbo genda ewammwe statement emu nviira genda ewammwe sikyakwagala wano bw'abanga ekimuli mu mutima nti amutalase ebirattalaka ngemaze okuluma mu busiraamu ate bamugamba nti genda ewammwe nga kyategeeza nti bakubuulirire odde engulu neefaananako bwe bityo ate oyo abira mukyala we genda ewammwe sikyakwagala wano naye nga ayina niya ndala eniya yakubira ti agende bamubuulirire atereere ebitebera ttala abira mukyala we tumugamba tuula idda ate oli bwe twatutegedde ekigendo lwaki tumugamba nti owange tuula idda oli mutalaki naye nga statement eri etya eri emu statement eri emu naye ebigendero ebyawukana ebiri mu mutima ebyawukana ennamula zikyuka nabwekityo barakallahu fiikum ebyokulabirako ku kino bingi okutta kulimu emiteeka esatu waliwo kye bayita katil amd okutta omuntu mu bugenderevu okutta omuntu mu bugenderevu okwo allahu subhana wa ta'ala yawaba nannyini muntu oyo ekimu ku bibiri imma okutta bakuggyewo baddembe okugamba nti ffe twagala ttibwe naye nga bwe yassa omuntu waffe kasabagamba ekyo babateekeddwa kutta omulamuzi abateekeddwa kutta allah yagaa ti waman kutila madhuluuman fakad jaalna liwaliyihi sultaana omuntu yenna ttibwa mu bulyazaamaanya abantu be balina right allah yabawa sultaani obuyinza okugamba nti nedda ttibwe naye nga bwe yassa omuntu waffe ekyokubiri baddembe okubeera nga bakkiriza diya eŋŋamia ekikumi zonna zirina okubanga za mbuto diya eŋŋamia ekikumi sabagamba ti atumuleke batwa eŋŋamia ekikumi khalas tebagenda kutta kimu ku ebyo ebiri ekiri kwani man katila amdan atta omuntu mubugenderefu ate mu ngeri yemu wali kibayita katil khata okutta okutali kugenderere omunatta omuntu mugetali yabugenderevu ngaokuba nti abadde ku motoka nga avuga agenda nabeera nga ssa omuntu mubutanwa ali ku speedi mpitiru badduka natta omuntu mubutanwa eyo kirimu embeera ssatu sobola zigaziya wano kubanga audio ebijja tuwanvuwako okusinga ebbanga etwagala naye abadde ku speedi mpitirivu natta omuntu mubutanwa oyo waliwo abalina ebeetu okumutta okwanukula nidda oyo tattibwa omulamuzi tamutta n'abatu b'omuntu ono nebagamba batya nti attiwe takkiriza okuttibwa oyo tattibwa asse mubutanwa naye ate alina ebintu obusiraamu bye bwateekao byateekeddwa okukola okusiiba n'okubeeranga okusiiba emyezi ebiri egidiriŋŋanye n'okubeera nga alina diya gyateekeddwa okuwa abantu abo naye nga diya eyo aba ateekeddwa okubeera nga ayambibwako abantu be naye nga ateekeddwa okuwaayo diya n'agiwaayo bino nno byetaaga musomo mulamba biidhinillahi subhanahu wataala nzukira muganda waffe sheikh hasan kaluuma omusomo guno yagukoonako allah amukuume nomuulyako nga omusomo guno agaziizaako ne allah yagamba nti wama kaana limuminin an yaktula muminan illa khata'a waman katula muminan khata'a omuntu yenatta omukkiriza nga tagenderedde fatahariru raqabatin mumina
وديه مسلمه الى اهله وكتوس الله يقال فصيام شهرين متتابعين توبه من الله هذا تايبيري انو كسميه سبيله جدي نغاني ولين سونغا ومونتو يكتب اينه بيتو بيري اينا سيدي يا بانتو بي باوي بديا ارينو كوبيرا تو مويو الله بويا تو دا كوجيدواو الله واجو كوبيرا غاسيبا binonno tubiwangalya mu Uganda abantu mekaba battibwa abasiraamu naye nga tewali kyonna kye bayinza kubeera nga bakola obanga tewali kikolebwa kyonna bantu bano ne balowooza nti nekyokuba nti basse mu butanwa kimala okubeera nti balina kintu kyonna kyobuvunaanwa maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ekyo nedda sibwe kitobwe kiri kibayita omusaayi kintu kigulumivu mu ddiini yaffe ey'obusiraamu kasa kibeera nga kibaddewo waliwo omuntu attiddwa waliwo ebintu biteekeddwa okubaawo omuntu ne bw'abeera nga asse mu butali bugenderevu kyenjagaddemu wano kwe kubeera nti nno oli abaddeniniya y'okutta n'abeera ng'abantu balina ebbeetu okugamba nti attibwe ontalina niya yakutta abantu tebalina bbeetu okugamba nti attibwe nedda nedda wabula ebyo ebiriwo baba balinako obusobozi abikola baba talinako obusobozi omusomo guno biidhinillahi subhanahu wa ta'ala guba maadha bino bigazizibwa mu kifo ekitongole ekyogera ku nsonga eyo gyesobola kubeera nga ngaziya mu kiseera kino kyenjagaddemu kwe kubeera nti nno enniya ekyusa ennamula mu busiraamu enniya ekyusa ennamula mu busiraamu kibeera kikolwa kimu naye nga kirina ebigendererwa ebyenjawulo ebigendererwa ebyenjawulo bikyusiza ddala ennamula wallahu ta'ala ala wa alam tujja kulaba ensonga ey'omukaaga biidhinillahi subhanahu wa ta'ala ومسمو قفي ومكرو وقجة بإذن الله سبحانه وتعالى والحمد لله رب العالمين.